abeyo abami n'abachara abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma gaga kusomebwa Jason Gino ne Lady Slyke Dura Kalira wuliriza nyumirwa amawulire Sitikiriza nti guno omwaka guweddeko wabula guweddeko mangu Munnange je, teri mbeera ya lubeerera teri kiwangaala mirembe amiina naye nga Newsbeat kyali kikamu mwezi gwa Museenene twabanjulira amawulire okuva mu nkuubo zonna mu bunyomero bwa Kampala mpaka n'okusuuka ku mbalama za Afirika katwejjukanya amawulire ge twabanjulira mu 2017 okuva mu January mpaka December Bobi Wine ng'omuyimbi afuuse atya munnaba yabufuzi ow'erinnya sikukyusa ndabika yokoba kuwandiika nsonga za byabufuzi ku Facebook ono awalinda ku bbiri ery'ekitundu kyakiikirira era atamanya obudde bwa music emirimu n'afisawo n'obudde bwa famire ye ono atalaga ebitundu by'eggwanga ebiwera ng'abakuba omuziki era oluvannyuma lw'ekifula ayogerako n'abantu be nga MP Robert Kyagulanyi abamu babulaba ng'obukulembeze bw'eggwanga 2021 ekintu ekisawo embeera y'oluvuvumo n'ebibuuzo bakalabala babagamba ono ayogera n'obumalirivu n'ensonga y'ekkolo ku myaka gya pulezidenti tagyepena abamu buza rachi ekyokufuuka president kimulya biki byekyalina okukola nga MP naye ekitundu kyakiikirira kikoledde ki ekitundu kyakiikirira tekyerabidde era abazimbidde nayikondo 37 mu Kyaddondo East abavubuka bawadde obukodyo bw'okwekolera naye nga bamuwakanye bagamba alinda avudde ku mulamwa tekyewuunyisa nti mu ggwanga Bobi Wine ayagalibwa nnyo kizaamu amaanyi nti n'abavubuka abafaako yadde nga alozezzaako ku bulijjo ab'oludda oluvuganya kye bayitamu kubeera atera okukwatibwa ku lw'ebyo bye bayita ebigambo ebingi Wakomeredde ebyavudde mu kulonda mu Kenya mbadde sirabanga ku kintu nga kino mu Afirika kino tekyasanyusizza mwami Kenyatta kubanga yabadde yakalangirirwa oluvannyuma lwa wiiki 3 abaakakiiko akategeka ebyokulonda ono yakunkumuddwa omukono mu kibya ab'oludda olumu wakanya ng'era Raila Odinga yeekalakasizza ku byavudde mu kulonda bw'atyo ne yeesogga ekkooti mwami Kenyatta teyayagala kuyisaamu maaso mu ndowooza y'omwami Odinga naye ng'ebyokusazaamu obululu tebyamunyumira ebyokulonda mu Kenya bikyali mu kigoye weezinge kw'ogatta omuvuyo mu mawanga ekifo ky'omukulembeze mu Kenya kinene naye nga kyewuunyisizza bangi abalamuzi obutaba ku ludda lwe ekintu ekyessaawo akajagalalo naye nga ku ludda oluwagira enkola ya demokulasiya buno bwabadde buwanguzi mu myaka mitono mu maaso abaana baffe bajja kuba tebamanyi nti ekintu kaveera kyaliwo wano ku bukiikaddyo bwa Afirika ate ekyo kijja kitya oluvannyuma lwa Uganda ne Rwanda Kenya naye eri mu lugendo nabo obuveera baabuweze luno nga bano baagala okukuuma obutonde buno bano beeyuse ku nkola kigoba pulasitiika ng'era baagala okukendeeza omuwendo gw'obuveera gwe babadde bakozesa oguwerera ddala obukadde 24 omwezi paka okutuuka nga tewali yadde akaveera ke bakozesa Kenya yeeraliikiridde olw'ente mu kibuga nga kyo kituufu balina okweraliikirira mu Mauritania bwe baali tebannaweera buveera ente 70% zaafa olw'okulya obuveera era obuveera buzibikira emyala olw'amasene gabimba ku nguudo munensiri ezirwa zamaladiya mwe zisaalira tusaanye okulongoosa ekibuga Uganda yemu ku nsi ezikyasinze ensaasaana y'obulwadde buno bwa mukenenya mu nsi yonna ng'era kati akakadde kamu mu 300 be balina obulwadde buno wabula Uganda Kenya ne Nigeria z'ensi essatu ezaasooka ku lukalu lwa ssemazinga Afirika okufuna eddagala ly'empeke ne bayita DTG okusobola okulwanyisa buno obulwadde bunnamutta lino eddagala eppya eryatandikidde okozesebwa mu nsi zinnaggwadda lyakusaasanyizibwa mu nsi 92 okutandikira ku nsi za Afirika lino eddagala erya ddoozi ey'okumira akawuka kamu buli lunaku lyakolebwa kampuni ya Miran Laboratories ne Aurobindo Pharma era nga ddoozi ya buli muntu ey'omwaka yakubeera ku 27 gyokka egya sirinji okuva ku bukadde obusatu n'ekitundu abalwadde be babadde basaasaanye buli mwaka ensi ya Uganda erina abanoonyi b'obubuddamu abasoba mu kakadde kamu mu 20 ku butaka nga kiteeberezebwa nti abantu ababundabunda bawera 900 bava mu nsi ya South Sudan yokka wabula ono namungi w'abanoonyi b'obubuddamu awaliriza gavumenti ya Uganda okukyusa mu nkola yaayo kubanga Uganda kati yeddirira butuluuki mu nsi ezisinza abantu ababundabunda mu nsi yonna ku ssaawa ya leero Uganda emanyiddwa okubeera n'embeera esinga obulungi eri abantu ababundabunda mu nsi yonna ng'abanoonyi b'obubuddamu baweebwa ettaka ery'okulimirako emmere n'okwezimbira ennyumba era nga yadde mu nsi endala abantu bano bateekebwa mu nkambi awatali kwetaaya ababundabunda mu Uganda batambula kyere era nga basobola n'okufuna emirimu egy'okukakkalabya wabula guno omuwendo gw'ababundabunda ogweyongeredde ddala mu ggwanga gutaataaganyizza nnyo entegeka za gavumenti ya Uganda Oxford Dictionary ku lulenzi gye ziggudde eri obukiikakkono bwa Afirika okusobola okubaako kye bagatta ku lulimi oluzungu nga muno mwe muli ebigambo ng'ekitengi bodaboda n'ebirala nfoforo okuva mu bukiikakkono bwa Afirika ebigambo tebyagattiddwako watali nsonga era bannamuleba Oxford bakufulumya enkuluze ya primary gite Oxford Dictionary okuyamba abayizi nga tesodde bya buwangwa awamu n'okwefunya zivokabu ez'okumutindo
Wandi agade kufuna birunji ngachi mwaka guno mpya. Ngobude kufune motoka kapyate mpya. Njakaliza Uganda mirembe ne birunji okuchira obukuru bw'eggongolo. Kosano kukendera kwa mugoteko gw'ebidduka mu Kampala. Njakaliza abana mu Uganda okufuna omukisa gw'okusoma. Nabavubuka mbagaliza okufuna emirimu okwetoloola eggwanga. Bebo bitwa Wandi agade naye ate gwe. Wandi agade kufuna kimu 2018. Ajala gavumenti ekyuse ebintu. Ekisookera ddala ebbula ly'emirimu n'obwavu byo bisusse y'ensonga lwaki abaana babakuba obutayimbwa amafuta gaerinnya ennaku zino mu 2018 alisa bakakendeereko ku bbeeyi nakusobola okugafundinga wandiyagadde bbeeyi y'amasannyalaze ekendeereko bbeeyi y'ebyuma ne langi yennyini bamuseera oba kisoboka akendeeze ku misolo egiri ku bintu ebyo naffe tusobole okukola obujjanjagala gavumenti ekyuseemu embeera emu gyetukoleramu wakozi wa nafe batukurugunya okolera wa tulina bukulembeze bwetongodde bagaliza omwaka omupya ogw'essanyu era ogw'obulamu obulungi Happy New Year. Uganda yetu yagaliza demokulasi ennungi ewamu n'eddembe ly'obuntu n'obwenkanya mu baami n'abakyala obanga yagaliza omuziro okutonnya ku butaka n'ensigwa kutonnya wano tuba musama ekirooto kye kituukiridde buli kimu kisoboka we tukikolerera bino bya ddala oba ndoota akukakodyo tyotyetaaga kusaba nkyukakyuka kuba amaanyi g'enkyukakyuka tugalina mu ttaano tubaagaliza omwaka 2018 omusufu mu Uganda okuva wano mu Kampala fenga news beat tubaagaliza omwaka 2018 omusufu ago ge gabadde amawulire gaffe ku ŋŋoma n'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya sigadde nze jaisentino ne ladislike gano ge mawulire ku ŋŋoma wulire amawulire tuula galira wuliriza goberera okuva mu studio mpaka ku street ge mawulire goberera engoma goberera engoma goberera engoma yes goberera engoma goberera engoma goberera engoma goberera engoma yes goberera engoma